Abasirikale basimbudde ku polisi Nakivune batandika okugenda akedi kwa akedi nga kuliza abasuubuzi ade baguddewo okugala obunnambiro. Abasuubuzi baganye ne batandika okugulira abasirikale ebisongo bekiwaliza abasirikale okubakwata. Basi nebakwata okulagulira ebikwekwata ku CPSM Ivan Duhula n'abalagira babaleke bagala amaduuka ago bawula abasuubuzi ne batandika okulekanira waggulu. Obedde abajuliza kya Minisitule y'ebyobulamu Dr. Jane Luther Aceng byakuŋŋanyiza abantu erira mu kubasomesa engeri y'okwambala masiki. Ebizimbe byamulwaki babikule sawulira ku walizukule bagenze mu katale k'ewa Kisika ne basanga baguddewo era poliisi netandika okubaggalawo. Abasuubuzi batandise okuba poliisi amayinja ekibaliriza abasirikale okuba amasasi n'okubagoba. Ndukula atumiza abasirikale abalala bakakanya obujagalo era abasuubuzi b'ekisika ne bongera okutambula ne bagikasukira amayinja. Omuntu omu kwenyinza okukakasa nti gwe tulina esaawa zino ono nga yakutte ejjinja wa Kisika n'ali kuba patrol yaffe era ng'akuumibwa wano ku poliisi ku CPS. Mu ekyo ekibiina ekigatta abasuubuzi abakasiita batuzirukanda muli ku ofiisi yaabwe okuttanya ku mbeera ebaddewo. Tusazeewo okugenda mu lukuŋŋaana lwe batusabye okwegattamu tuteese engeri abasuubuzi ba keedi bwe bagenda okuddamu okukola. Ekigenda ky'olukuŋŋaana luno kwe kusobola okubeera nti bagenda kutuwa lipooti ku bizimbe ebimaze okulambulwa eziwadde weebuli era tulina okuzikiza wamu kino bwe kineetaagisa gavumenti okukola ekirala ekinaddirira nakyo kiyinza okukolebwa naye kati ena kitukakatako. Mutebi Sulaiman, Disani Mutyaba ne Buyondo Wirambe bakusakidde eggulu eno, Lwakugede TV.